But some people think they are more bigger than others. All of us are members of parliament. True. But when we reach here, it comes at even at a point where you couldn't like your friends to say something. Buterevu, banji mubadde mwebuza Kato Lubwama yani. Kato Lubwama yazaliwa enaku z'omwezi zali 16 omwezi gwali gwa August omwaka 1970. Musajja mukulu ono yakulira nnyo mu Kampala era ayiribye ne entertainment industry yo ajije wala. Kato Lubwama yasoma essomo lya music, dance and drama okufaanako Kyagulanyi Ssentamu era nga bino yabisomera wali ku Makerere University. Eranga ono yomu kuba founder ba Diamond Assembles oba theater company eyasobola kubanga ate munnange ekomyawo drama kuntiko mu myaka gy'ekyenda. Kato Lubwama ono abadde mukozi wa ku radio, TV personality kusita n'okubanga comedian nga actor, kale abadde musajja ali versatile. Ono abadde owning omukutu ogwa TV ogumo ogumanyiddwa nga B24 era nga abadde owning n'ekyuma ekikuba kasooli. So abadde musajja business man w'amaanyi kusita n'okubanga ate is a good entertainer naddala mu nsonga eza comedy. Kato Lubwama abadde mututumufu nnyo naddala mu nsonga za comedy. Ono yakubako n'ennyimba era nga zino azikuba okusinzira ku filimu ze yali azannya. Ono mu myaka gy'enkumi bbiri yalabikirako mu sinema nnyingi nnyo era nga wenjogera ku sinema awo mba njogera ku bina Uganda. Ono ya contributing nnyo mu theater plays nnyingi era nga muno mwemuli emizannyo nga Tulie, Tetunakuta, Banka Yebyama, abantu bazibu kosa akanaku n'emirala mingi nnyo. Ono ng'ajiza nnyamu saako n'okuwandiika. Ono yakolako ku mukutu ogumanyiddwa nga CBS, guno nno mukutu gwa radio nga radio presenter. Eyo nno gye yava ne yegatta mu byobufuzi era nga yakiikirira nnyo ekitundu kya Lubaga South. Ono yayingira parliament eyekkome mu mwaka 2016 era mu mwaka 2021 ono yakubwa akalulu musajja mukulu Mukasa yamuli akalulu mu mwaka ogwa 2021 bwatyo teyasobola kubanga addayo. Jukira yomu ku basajja eyali ayogera kyawulira ku mutima era tujukirako yakolako ku statement yemu n'agamba bannange munonde ngende ndieko then oluvannyuma namwe njabba wamulie. Kale yali musajja nga teyeruma ntama ayogera ekintu nga wawulira weyandiyagadde okukyogera nga talya mu lulime na mu luzise. Waliwo abantu abamu aboogera ebintu just kusanyusa bantu ng'ate bo basigadde sibasanyufu. Ono yali ayogera ekyo ekiri ku mutima era ekimusanyusa. Kato Lubwama yagenda mu maaso mu mwaka ogwa 2022 n'agenda mu ggwanga erya Turkey era ono yagenda n'alongoosebwa. Wabula kyalabika nga ono eyali ateredde obulungi ennyo. Oluvannyuma yatandika okubaawo naye nga atambulira ku ddagala mpola mpola. Kato Lubwama kyanyinza okutegeeza mukwano gwange ono abadde n'omukyala amanyiddwa nga Ani Namuwonge era nga babadde n'abaana baabwe 6 balambirira era nga Kato Lubwama ekintu ky'abadde asinga okulembeza kintu kimu baana be ng'abagala okufa obufi. Kyanyinza okutegeeza mukwano gwange Kato Lubwama ye abadde n'ebyobugagga kubanga ono yakizuula nti ayina okubanga ate munnange ainvestinga kasente ke era yatandika okukola business ez'enjawulo wabula e business ezimu nga za kyama era tusobola kubanga ate obala ebyobugagga bye n'obimalayo olw'ensonga ebimu tebimanyiddwa. Musajja mukulu ono nga tannafa kyenyinza okutegeeza mukwano gwange yakola ekiraamo era ono yagamba ayina kuziikibwa after 7 days balina kumuziika nga wamaze okuyitawo ennaku 7 nambirira. Kyemmanyi yalina ensonga lwaki yakikola era musajja mukulu Mr. Kisemakula ono avuddeyo n'ategeeza nti Kato Lubwama yalama bwatyo era wekirina okuba. Jukira ono ayina okutwalibwa wali mu parliament
bamukubeko eriso evanyuma aina otwalibwa ku theater atenga omubiri gwe bajja kubanga bagusabira wali ku Lubaga Cathedral abenga munangi awo agalamizibwa mirembe ba celebrities banji bavuddeyo ne batusa okusasira kwabwe eri famile yono era mwabo mwamuli omukulu Muhammad Nsereko message semakula ba promoter abenjawulo jukira ono abadde muntu wabantu ono abadde muntu ataina lutalo na muntu yenna era nga sawa zino wosanga ayogera ekibi ku Katolubwama omanya oyo aina ekizibu ku mutwe ono yafudde nga ennaku z'omwezi musanvu omwezi gwabadde gwa Juni omwaka 2023 kitalo nnyo ddala tusaba Mukama Katonda amulamuze kisa amusonywe wonna we yasobya era agumye neba family members be may his soul rest in peace Mukama Katonda amusasiri Butelevu mukwano gwange obadde ku Jika Media ensibuko ya mawulire nsaba Mukama Katonda abankuumire mweraba.